mugamba mtia mwenye nabali kuchano ya feiti wa chaiti chaiti YouTube chano ya feiti imba saba mgeni maso no jega tako chigenda kuba chirungi nyone chidala liking a video na kwa hilo mbaite Obutiti Obutiti obo mubadde mumbo uzanyo mtu Obutiti buno omanyo otya nti bulimu eddagala oba buteekebwamu buti eddagala kintu ekyo mukibuuza nnyo jagadde mbalaga Obutiti buno gwe wenna abuuza ensonga eyo engeri gy'obuteekamu eddagala nti buwangibwa butya okusookera ddala Obutiti buno buteekebwa mu wuzi za mirundi ng'ebiri waliwo wuzi eyo gye bayita goozi wuzi eyo so bagikwesa nnyo gitungisa engatto Uza mjimanyi bulungi, basinga mjimanyi bulungi nyo, uze ye kula bulungi nyo, bajiteka mnyo Obutiti obo, abasinga mutera globo, nga vola bazizo za mirundi ebiri, waliwe ye mpamvu jola ba, yetero kutunga ingatono, wabawuka na akatono, akalingala babandi, kana anuka, katenuji joino kolamu, yeye etunga ingato. Kika ino kubira akalungi, kati yako, wabango uguze kwa katiti akali mugozi yeyo enanuka, kuino kubako Obuti obobola bububili obo, bulino kubira ko. Olwe nsonga nti akakawuzi, teka ingira muddagala, nedda, akawuzi kukola bako, kabaka nanuka. Bosanga katiti nga kali muuzi bweti yeyo, uzi yeye wangala babandi wajisike enanuka, ekyama zimeyo tegenda kuddagala, tegenda muddagala, teri ingira muu. Ino kusake ekintu ekijjo okubeera mu eddagala nga bolaba Obuti obo bwenkulaze Obuti obo mwe mubeera eddagala okitegeera era akatiiti aka kaba kakoleddwa bwe katyo kabeera ka mu kisenge nga bolabaako kuliko Obuti keeko olaba wuze eyo yenanuka olina okusaako Obuti ku Butiti obo Omuti ogwo gunabo mulungi nnyo Katonda yagutonda nga gwo gukolebwa Osoro gukola mubidizi bulungi nnyo kati eyo uze eyo jolabe eyo jembade nkugambe eyo jibatero kukozesa okutunga engatto eyo nungi nnyo era singa osanga Obutiti nga buli mu uzi bweti eyo jolaba eyo wakatiti akogula buguzi ogenda okewangire otekemu eddagala oba kugambye nti kawange awo kiba kirungi naye oba osobola okewangira twala bwe katunga kali mu uzi bwetyo obeere ng'okagula Mbeka tebeka ino kubeera kote kabeera ko Buti nga bola bako tekuli Buti olwe ensonga nti eyo wuzi eringa lugoye eddagala lisigala mu wuzi eyo singa olusuza mu ddagala eryo lingendo babulirayo k'ebikolo nga bibyo beyina okuteeka mu Butiti kati bw'osanga nga wuzi eyo eri bwetyo eba nnungi nnyo eddagala liyingira mu wuzi eyo n'ebeera nga wuzi eyo etereka eddagala eryo akadde konna Kitegeera kibaita okuwanga Obutiti wuzi eyo ebanga bona alaba enkumbi ze mukozesa mu kisenge kyammwe enkumbi buba bugoye kati n'eyo wuzi era nayo lugoye kitegedde kubeera ze engoye ezikolebwa mu wuzi ezo ez'enjawulo kati n'eyo wuzi kabaka goye era kanuuna eddagala ero ne libeera mu bulungi nnyo kati eddagala osobola okuwangisa Obutiti obwo gwe wenna abuuza Teddagala kyeri wango Obutiti. Uliriza bulungi. Funawo wandika. Osolo kufuna akatakula. Ai, funa akatakula. Ofune bulungi nya akatakula. Kakola bulungi nyo. Ofune akabba mutima. Funa akabba mutima. Eddagala eri wango Obutiti. Ofuna akabba mutima. Ofuna amadudu. Ebikola bya madudu. Birungi nyo bebimuli. Ofune kayayana. Obukola wamune ebimuli. Ofune akasekera. Kataina magwa nako kalungi nnyo ofune na mirembe omukazi naye mulungi nnyo asolo bayamba okubeera ng'omukwano gwa mwe gubeeramu emirembe ofune akasamba ndege nako kalungi nnyo funa akasamba ndege ofune embutamu embutamu nayo nungi nnyo bake bayita kutukumu ofune akafuga nkande nakafuga nkande nako kalungi nnyo ogateko ne muweebwa nayo muteekemu Kati eddagala eryo obeera olifunye kiba kikulu nnyo kirungi nnyo osobola okufuna kweryo bw'oba akatiti nga ka mu kisenge beera ng'oteekamu eddagala eryo liyenga bulungi nnyo mu kantu kuba ka baketi nga kapya oba bbaafu nga mpya liyenge bulungi nnyo omala oddiyenga beera ng'osuulamu akatiiti kokooguza oba Obutiti bwo busuule mu ddagala eryo osobola obusiibyamu wamu ne busuulamu Kijja kuyamba nnyo eddagala eryo kuyingira mu Butiti obo uzeeyo enuuna eddagala eryo
elisigala mu uzi eyo kwegamba n'obeera ng'oyambadde akatiiti akalimu eddagala. Kitegeera n'olwekyo bwe kityo bwe kiri obutiiti obwo kasawo baako goozi eyo gye batera okutungisa engatto eyo uzi nnungi nnyo ekuuma eddagala ne libeeramu obudde bwonna. Ng'oyo mukimanyi nti akatiiti akako mu kisenge toyina kukasiibamu nedda. Obudde bwe bukya ku makya kajeemu kawanike. Obudde bwe buwungeera ng'omaze okunaba bulungi weetegese kambale kaba ka mu kisenge kakuyamba mu nsonga z'omu buliri n'omwami w'oyo. Nga bw'olaba enkumbi ezo z'okozesa nti ziba za mu kisenge ziba za mu buliri obugoye obwo kati n'obwo obutiiti buba bwa mu buliri buba bwa mu kisenge tebufuluma. Mukitegeera ndowooza obwebweru buba bwa njawulo n'obwo obwebweru nabwo osobola obuteekamu eddagala tekiba na buzibu kuba jjukira ojja kusanga ng'oli mwana muto tonnafumbirwa naye ng'ate weetaaga obe n'obutiiti obukuyamba ku nsonga eyo y'okunyweza omusajja oteekamu eddagala ery'enjawulo kati kweyo lyenkugambye osobola okwongeramu eddala okugeza ng'omukaabira omuzzaŋŋanda kazunzanjuki ery'enjawulo olugendo olyongeramu naddala mmwe ababwambala mu kkubo nga toli mufumbo oyagala kukambula kugenda wa musajja oyo oba wa musajja oli osobola okuteekamu eddagala ery'enjawulo erikuyamba omusajja oyo abeere ng'ajja kukuyaayaanira ajja kukukaabira kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo. Kanaako mu kisenge bikolo bingi ekyamazima eby'eddagala by'osobola okuteekamu nenze nkubuuliddeko ebyo kati nga nabbugira mulungi nnyo mu butiiti obwo bw'omu kisenge. Mufube okulaba nga bw'oba oguze akatiiti fuba okulaba ng'okateekamu eddagala kijja kuyamba nnyo nnyo nnyo. Obutiiti buno osobola bulungi nnyo bufuna mu kkala zonna z'oyagala ng'oyogera bwogezi kkala gy'oba oyagala ne tulaba nti ejja kukwatagana ku nsonga eyo ey'omukwano mbeera nsobola bulungi nnyo okukakolera n'obeera ng'okafuna. Kujjako n'ekirala nabuno obwebweru nako mba nsobola okukakolera bulungi n'okafuna. Buno bw'osobola okwambalira mu kkubo ng'otambula oba ogenda ku wa mwami wo era nabwo mbeera nsobola okukakolera n'okafuna bulungi nnyo bwe kityo bwe kiri. Kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ku nsonga eyo y'akatiiti nja kuba nnyongera okunnyonnyola naawe akaagala osobola okujja ku WhatsApp yange n'ombuulira nja kuba nkakolera konna konna aboyagala mu kkala ez'enjawulo. WhatsApp namba yange eri 0 77 78 341 01 yeeyo WhatsApp namba yange mwebali kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.